toveyo mulangira ngabo wayamba mulangira nyo mulangi vayo muyite kale mina kumanya ntiragadi walinayo kyejagala tojja nyongo olaba Katonda amukomeza watandisotegera mbu webuzisa nnyo ku mama we mama mujebale muli bulungi ali atya muganda wange tojja nnyo kweraga mukama bwana aba muziza kuba mukama inanyini buli kintu yes kakati nogadi nkwagadde nnyo bambi tolabika kubana bigambo ebyo bikuvaamu omuntu bwakulaba alaba ekintu ekirya ekiryawe gaba tasuubira nti osobovamu ebigambo naye bambi mbutuufu ebigambo byompadde I'm now starting to believe ngenda funamu akakkiriza nti you were father oli taata omalamu amaani naye nga ekituufu bwe kirina okuba twagalane nga bannayuganda abafunye obuzibu bangi nno mbadde njogera kuba kifeesa abo abaleeta dance kumapeesa okufuna ebyo wawulidde isaac walimitekisi yes wawulira wali omuyimbi omulala awo mulimu ne kaibanda owaffe kaibanda naye yafuna ddoozi naye nze kyembadde nsaba omanyi bino mupulogulaamu eno eyigiriza abantu nedantulege lwagadi oli mubbi oli mba kifeesi nedda lwaki bwe bakuba omuntu okitaminze mu ddoozi mukaibanda yafuna ddoozi bwe mugiyita ate kati ddoozi yafunako kadoozi kobulumi ate nga tuli muprogramu fulu ddoozi kitulina okuba mu ddoozi okitegeera yes kyenjagala obagamba tukwataganire wamu ola nga kyebagamba neighborhood watch mwena mutambula kiro kati saawa eno tuli ku tv yes nti olwaleero bwe bakuba ggwe enkya bajja kuba nze yes naye ate oli akuba nga akuba asanga tamanyi kijja kutuuka obulamu buno katonda yabutuwangabo obuzibu yes it is very easy for you to die very kumande jibril bamusaze ekiso wakitegedde naye ngaekiso kyekya tatabiasi tusoke tusaasire jibril bayirawe by the way ebintu bino kati nga waliwo mubaana abawala b'ennansana n'entebe yo bebagenda batta buli ssaawa batta abawala batta mbwe ate bali ku contract kwegamba yes poliisi tugiyambe naye tuyambe twetaaga sensitization twetaaga kyebayita neighborhood watch abantu batuulire embeera bwonaba nga nina kawugoye gwotutegeera nga mala agadi naye olozonzoyo naye simutegeera okitegeera then abawala babeere nabo vigilant si buli kawugoye kusikaabw ati akutwala eri omululu okimanyi nti lwagadi omwana omuwala asobola okufuna kati gwe gwe bebakulaba kati kuffe tukkiriza amazima toli bulungi nkusingako okuba obulungi naye omuwala bwandaba olwokuba ndi mutono adduka wwo ebyoyambadde ebyofuna banaabe bali ku program full dozi nebazanye abantu mwenamwena betwatandise nammwe okuva gye twatandikidde mu program yaffe eno full dozi towebuuza nti ndi nandi ndi ne bloka siwakana ndine broker atunda mamotoka n'amataka n'ebiki n'ebiki olima n'engudu neggwe era bannange simanyi kale kakati producer wange Hannington nsaba ontegekereyo akayimbaawo ak'omukyala gwe bayita Victoria Mugumya kantegekere bwe tuba tumaze okuvaano ne lwagadi lwagadi tubadde naye tewali nsonga ntumidde ku anko kabali yavudde ako bambi kakujjayo nnyo kakumanyisa nnyo mu bantu njagala nnyo mu bigambo nga bisatu
sibula ku mama abaana njagala kusibula mukyala wange nsinga okwagala ennyo bamwita Mariam njagala okusibula abazeeyi bange mwami jjajjo essaawa eno akulaba mwami jjajjo mukyala nene mukyala we baganda bange bonna njagala okusibula abafaani bange njagala okubakakasa kino kiwulire njogera nkikutudde nakoze albamu yange genda kufuluma nakoze ennyimba ataano ngeza kukola vidiyo abiri okuzimalayo mwiki emu ngenda kuba mmaze okulelizinga vidiyo mukaaga omulundi gumu njagala okakasa bafaani bange nakoze albamu ne buli omu alina okugenda ne DVD eka sagala kola launch nga okola launch neyimba akayimba kamu nebigwerawo njagala okubeerawo nkakasa abantu nti music mu Uganda akuze era tumuwagira nnyo era tubasaba muwagire nnyo waliwo omwana wagwe nakawulireawo wembarara eyo bamwita Kazola yakuze akayimba kiriya era njagala bongere abaana abato okujja bangi bawengere ekintu talent wa Uganda akuze tufuna abaana abayimba mu nnimi endala sisi Luganda lokka abaana bayimbe mu Lukaramo bayimbe mu lucyoli luwo bayimbe kirungi nyeto kakati kakati anina abantu nga Charlotte wano lili Charlotte ne Shamimu mbawadde tiketi Charlotte nkuwadde tiketi ne Shamimu nkuwadde tiketi ango kabali tukutumidde nyo bambi kulikayo mudwali nyo bambi Victoria Mugumi anina bakwano bange benkola nabo wano nga Firo nkutumidde nyo mukama wange Kabushenga Robert, ngutumide nyo echara wange, ntumide nyo kasasa. Grace Jamila, mwena mwena muli wawa, kamulaba kumuli kubuke de mulaba. Enu program bajise furu. Dozi. Go back to school, okay. Green X Production. Chala, te chireta wa malaya, baby, te gela.
mukazi wange bata wange muzigo gwange chicho numia racho nemeso kukera nenjia hani wange iye racho nemeso byokwesa lobupati ndiye kuzenkose gwe mugezi wange gwe mwami wange waizi wange na yotama oli mukazi mulungi na yotisa mewemba mubanange lofisa ogenda mubidule lokesa naye mukazi wange oli no chusa baby njagalo tule otelele nkusaba okumbe bino byombabe kwe ogenda kubawo wano kujja konga toli mukazi wange njagala tutelele sagala fatubeka bwanango mukazi wange mama wa bana bange sichanywa na mwenge baby nza nelwacho lemelo kuyosabozala hani wange lwacho ndeke waka baby nembanga usiboyi ugwe mukazi wange bata wange muzigo gwange chicho numia lwacho ndemeso kukera nenjia hani wange lwacho ndemeso byokwesa lobupati ndye kuzenkose gwe mugezi wange gwe mwami wange waizi wange na yotama njagala chimanye uli wasanyuka sanyuka njagala chimanye uli wonyiga chinuma olusi na wewe koza ngatenze kolera gomere ate njagala chimanye uli woi mukanyimuka baby baby it was such a baby I'm sorry Behind the success.
powerful woman. Think Shetata Swati Washington. Must my Washington church. Let me love you, baby. Molembe kumolembe. Plenty stories to say. Lele pakabo kade. I really love you, baby. Kasubi na chili oke. I really love you, baby. Mubuto nebu kade. Nchaka zambu na gwe. Show me some loving, pole pole. When me say, as I got them kulimbe. The girl them I want to kandemba sambe. Nchaka zambu na gwe. Show me some loving, pole pole. When me say, as I got them kulimbe. The girl them I want to kandemba sambe. I only love you when I only love you when I only love you. I only love you when I only love you when I only love you. I only love you. Yes, I only love you. I only love you. I only love you. My baby touch me deep. I already wonder can cool the temper. Show some love to Vink. If you don't want to become a ninja. Nandi tambu denenzi jundabe kabala lande kesa. Binji biendabye na elavu yo kwentele dance. Let me shape it up. And then you come around and you open it up. Jagala kumpa love. And then you come around and she's you open it up. She's new to the eyes. Too bad you can't realize. It's the reason of Omulalisa. No, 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 no. She's a black tea and that's wrong it on. Big girl in love with you while you go meet him. Kana yo chani, ani ani, muti makwani. Yes, it an abugamu. Evampia. Kuona vikati ena ye. Evampia. Sabo jikwate burundi. Evampia. Edyo ya tana jivuga. Evampia. Sewa majesta na abugamu. Evampia. Kuona vikati ena ye. Evampia. Sabo jikwate burundi. Evampia. Edyo ya tana jivuga. Wajifuna fresh and clean. Wajifuma kumutindo just for some fees. Joga ya no tagula tagula bali chikumba kwa eyo yensi. Jota wa chansi, lada masa wala labada vanga chansi. Walifuna kuwakasha, inalabwe bilindirira ya basi. Yakula loyalty, omutima mwote no kumenya perfectly yeah. Yavuka casuality, no mutima kanikunju the bandage yeah. Jessica na bugamu, Evampia. Kuona vikati ena ye, Evampia. Sabo jikwate bulunji. Edo ya tana jivuga. Sewa majesta na bugamu. Kuona vikati ena ye. Sabo jikwate bulunji. Edo ya tana jivuga. She's new to them eyes. Too bad you can't realize. It's the reason of Omulalisa. No, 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 no. Muyo mbuteli kwe bampi mako. Kuba kukese se chile mechobu kako. Na mamu miba sude talu. Molina kumatiza gowe suneko. Matai, kambe we meant to be you and I. Mumbaza sumboli kanzai. Mutima kubo kutunga kasale.